왠지? 할로? 할로? 할로, 나로. 완전 세븐. 오리오 전화가 통거로 무 통거래 남아야자 프리시다 내가 먹고 사는 무타 비지 와지겐세 지티야. 세븐. 이 까가디 오고 원래서 메시지가 그래 쿠타 비라치치. 말이 내가 통거래 나와서 메시지 무타 오모 프로그램 무 지겐세 지티야. 응가 데서 바바 나 니나 바나 바가 바롱고. 응. 나이노 모코지 가라 미타 하미다. 반나 이거 엄코서 우리 알아지리라 부르는지 아바나 방게. 내가 스마트 세차 모토와 아타 아바나 기스자 콜레이트 아바 콜자 아바나 라본나 내가 아바나 방가 바바가 우리 엄코지. 반나 기. 같은 반데 사보 엄코 비리레코 엄마니 세차 모토와 엄내가 이리라 코메오. 반나 기. 초감바 아바나 티바티레디 바비라 바카바 무카비리 니아리 엄코지 바카바 엄코지 그 바가라. 에스보. 嗯嗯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 
ngamba nze mami ngenda nga sina nsonga yonna mbu batwayo mbye batukoze kinemwegeirira asigale mubaana n'agaana kati mbadde njagala mmanye ki ekyamutwala mumunegeirira akomewo mu baana amaze ebbanga kinga avudde awaka kitutte myezi nga esatu baneeri ebbanga ddene so abaana bakubonyaabonya abaana bambonyaabonya ntuuka leeti ku mirimu banaye nange simanyi nakyakola tewengezaako okuleetewa omukozi omulala bagaana bagamba twagala oli anti Wabu abana baagala oyo omukozi. Baagala oli Hamida. Bana ya Hamida. Oh, okay. Kale tugenda mukubirako. Kale tumukwegayirireko tulabe nti oba asobola okudda. Kale sebo ne yanze nyine yanze kimikwano okunkubirako abulansa nyusa. Yeah. Okay, kale tujja kudira katubugezeeko tulabe. Kale nange kwendi mpuliriza. Okay, kale. Banango mchala niyo baba kozi babachi kubanga ndaba ngo mchala labika ya mwega ila no mwega ya ntika nkuongeze muka senti na ye Hamida na agenda mwewe kwa luwe nsonga funamida tulabe tumanya kemo simo bebe lako kama ya amanyi kweri Hamida. Hello. Hamida nyabo. Wanjisebo. Jeba leko nyabo. Kale sebo ne jeba lesebo. Bambi chaka tongo lo mutongo le. Na Maya Anja, Priscilla, ne Anko Kabogo zawa na mjigenze. Chia mprogram mutabizi. Yes, sebo. Mutabizi wa BTFM. Wanje? Kakati mukamange mbado sabanku ya mbentia. Kakati, waduwa mchala gutuwa yogede koko na ye. Yali mukamao. Awaka gwaliokolera mu maka Nalongo. Mumanyi. Mumanyi Nalongo. Mumanyi. Omukyalo no yatunyonyodde mu ensonga ze. Natulaganga abadde asaba omuyambe wabayina kye yakola kyonna kyonna odda awaka okomewo. Omuyambe okomewo awaka omuyambe odde mu omukolere. Mukulu katungo ndi muntu mukulu nkuwa ekitiibwa. Naye ekitufu kiri nti kyasobola kudda mu maka olw'ensonga ezitali zimu ze tusobola kwogera oba kugamba ati kakati nsonga ki ezo naawe nedda anti kati olaba omukyalo oyo manyi kyayogera kiri kimu alina abaana babiri akola okitegeera so kyonna kyonna kyekirikiri nti no gwe abaddewo ku baana abo abaana wabaagala abaana bakwagala essaawa eno gwe tomanyi mbeera eri mu maka ago bwaba ina kiyakola kyonna abadde asaba omusonyiwe oddobeere mu baana be oba kyetaaga ssente asuwozi kubyamu emirundi ena n'oddobeere mu baana be tekiri ku ssente tekiri ku ki kitufu abaana nali mbagala
chowali wabaya na chukufi nchinali nukuba isangamba isangaba na wangi wangi nga sina kabike mbakura angaba na sima ina kumanya wenyizo kunyonyula na ye chokuda wakanya wabazo kubisa mwe mirundi emekasi chasobola kudao kati chichecho chichidala chichi tubuli chichecho chikulemesu kudao waka taina chiyakula tewali chichi tubuli kankubuli ya mkulu katongole nsonga zino mpamvu nyo mpamvu wana kubira ozo vuro oza vii mkwa sana zibuli nsonga chitufishiri ntinchari mwana mtu chichisoka nina enaku yange kumutima ngo mtu ochulira ate ngeri jena ya galava avana vankuwa senaku ochulira katimbala kwe mbona abona jina abona abona mkula mbola mbola yunseno saka la vana wajite mkuba siwa inako mzivu vana bali innocent siwa inache wa mani kakati abana wagenda kubona abona batianga hatu woko mnye walitu mabonya awe mkulu katongo levi wanzu ati mburi ya kuhunze muno nze kubidenga nange numu haa uruwa familia yu mkulu katongole bosu wangali kusimu te wali aliko nze kubidenga nze nze nga nze kunjogereko na awe nanti kati sagala omugambe kuba sagala nyigire te wali uzivu uchichi sagala omugambe sisobola nze jagala guo mburile chitufu olaba kato olaba naringe wakawe nga bosu wange omusajja aine mbela jampi samu nenga la kupa madame sagala bimu gamba salongo ye njini ye nenga olaba katinga ampovu lavo ambayo sente zitali kuza msara gwange nga angulide ngoye olaso kanendo zantino azima msi kula pirikachi maana ne wagenda maso na kuyumina anja kulida madame yalika yewa ye na wako mawewe wakanga mbimunga madame tana wakuda na ngamba mbunde tuwe kutitukola nde kare mtime chitufikiri nangi nalimu waga la uchuri la wakale kabulunji na uvimanyi kumifunga mwakavi mbulunji nene nkola chine mwagala kumutima choko gwa soka ne mwagama tukoze sechi akapira na kiliza nyeti ya chitu alanga banga deno chuhulida edabi ya alivirunji ya alivirunji katungo yeto damwebio ongambye mbuno mkunyonyore kupa nyonyano yee nani mwana soka naka ambala kakati oladako na ya galo kola chui ongata ya gala kuambala kapira nze nengkola chi mutima gwange nkova already na linchi maye ntendi chi ndi muradi na ye mkuba nti ndi muradi nganze sagala kuleta mutima mubi ku madamu wansonga madamu ya lita antu sanga kovu vi ngera njagala nyo kuchuri mkuba nti njagala nyo nangene sagala musasule chivu vi kubanga na chima nyo omutaje wane waka nange nafu na kauka agena kasi ganechi na omuchara mkukuli ya mkuru katungule nesazi na champele zebirabu akunonya kujikira anonya vili wa mafu esimu newebe vudeka fuvu okulava mga mfuna katika la kuta famile yona ana wajasuta laba mulekwa tino mchala samu ina ako vuzivu te ya nina ako vuzivu saga la wakabe machari watu wakonevu nekulanga amida wakati yomu saji achakueleza sente iya zindikira kati guwe mweleza sento zimudiza hee kati mkulu katongole guwainzo zizayo wabagwe iya nga rachi nzimudiza nzimudiza nzimuja mwinsa huo oba nzimugamba zimpi nange mba ndia ungasi mobile money gamba kulike mitualo kumi mobile money gamba kulike mitualo msambu kati boba guwe nga nzimudiza mwana wa mange Sasa mujigenze jitia ne kadima na mayanja ne ampu kabongo sa kuchenda mukaga katonye zesatu beat for mark ekintabuli chungu